Butere vya na jamii sisi lokuwa na temo goberida amani yangu ni mpita Fahadi Pro UG njaga lokuwa ba zamu ba lokuwa na temo subscribinga kumukuto guno mokola chama nyonyi ni dala temo watano lokuwa na temo subscribinga msubscribinge kana notification bell kari ya bali make sure ntoka kuna kukuwa kana kwa magaso guako kubena kaku alertinga in a very special way to whenever I upload an update njaga kubera guo mkuu antova jokso kubera na temo funa kama uli da ako aga kaguo irojia kubera well informed kubena. Uganda. Hey, there are a lot of things that bitambula eranga ndoze chiri wakati tuli mu season ndoza ya akatambi kubanga tubale twakamala kubera ate tulaba akatambi ka shade gashumba tubale ndo tuchali after 2-3 days atese stawa DJ Roger mchala manyikidwa nga nampera na ina chitukola eranga mawada zobola kubera ngatemu kalaba namwe in a very special way inakubera ngatemba loza comment section wansa oja kubera ngo sanga o link jikone mu umalo jikona mu ja kubera ngate kutwala wa akatambi akojekali kakati no nga bagani tuli mu season ya butambi tubade tuli yao atomo imbi Spice Diana Spice Diana mpulirize bulungi wale kifananyi kifulumye eranga ekifananyi kino nga bwo kiraba ku screen ngira kwera nga tembi kutira mpola mpola olabe ekifananyi kino kiraga Spice Diana abadde tayambadde engoye nga ali bwerere okitegeera ekifananyi kino kijjiddeko ne ka video naye ensonda ez'omunda ezesigika ziraga nti kano kandibanga katambi oba siki yandibanga Photoshop naye ezo bira binange nakubeera nga tembi kutirawo awo details zona zona zinabanfunye gwe making sure nti otula butuuzi wano akatambi osooka n'okalikinga video osooka n'ogilikinga ate osobola okubeera nga toshiyalingirako n'abalala eyo mpola mpola gwali yandagadde okubeera nga te olanga naffe make sure nti otukira ku namba zisimu nga bw'oziraba ku screen tojja kubeera nga te wejjusa tukirire tubeere nga te tukulangira business yo here and there tubeere nga te kintu tukikwasaganya mpola mpola soka kutera obutambi buno olabe n'ebifaananyi bino ebigambibwa okubeera nga te bya busegu ebya Spice Diana n'obutambi obulala bungi nnyo nnyo temuvaamu. Ngenda kwogera ku nsonga za Sheira Gashumba. Sheira osibye otya? Sheira ugamba otya? Oli bulungi mukwano? Ngenda kwogera ku nsonga zo kubanga kati ziri public tezikyali private. Nsoka okusaasirako kubanga abawala abasinga tulina ebifaananyi oba bu video ekikabwe ekityo mu masimu gaffe tukulina saagala ate ntandike kulimba nsi. We have those videos era abakazi abasinga batubaka essimu totya simu ebiseera ebisinga otya bigirimu n'ogamba kale singa mukama nyamba kyova olabanga letukyakozesa patani patani gy'okoma okukola bw'otya essimu bw'oti ng'ojjamula okwo ng'okola bw'oti essimu emala n'eraga ebikuubiro weeyita nti awo kyangu omuntu okukola ki okwexposinga. So abakazi abasinga batubaka amasimu ekitukaabya omuntu kubikula biri munda kubanga amazima gali nti essimu z'abakazi byama zirimu ebintu bingi olumutu weerezaako ku baboyfriends bafu obuntu nga bw'omanyi bwe njogera bwe nti abakazi mwenna abali wano muntegeera. Then ne tubaayo n'omulaba ow'okubiri gwe bayita mikwano gyaffe njagala okutegeeza siinayo nze mukwano gwange yali akutte ku ssimu yange sirina wadde nog bwe nzikiriza gikwatako kubanga nze nabagamba banabaana bayuda abaana abawala babi nnyo era bw'oba onoonya sitaani mulekeraho okuwaayira omusota gwe tunuulira mukazi akuyimiridde mu maaso. Njagala okubuulira Sheira abantu bajja kukulwanyisa naye amazima gali nti twogere ku mazima nti omukyalo yali blessed omuwala eyabadde alagayo video n'enjala omumanyi munoonyeko omusibe mulekeraawo kati olw'okuba Sheira mumumanyi nti ayambala mu bikini mwagala mulowooze nti yakutte ebitundu ebyekyama abambi n'abiwaayo tekisoboka. But in a shame, in the bitterness, in the sadness abadde alina kutwitinga n'abagamba bw'atyo.
Kubanga, talina nsonga racha atuka kwecho. Femu ajirina, senta alinamu, ezize ngo mwana. Onfuna bulungi. Na yenze mbadne sababu abanga muwalamu kwano guo. Ye yachikoze. I'm just begging you. Mugule kwa umusango. Ebintu emu mulekera kukubiza nyiramu. Osobola okuzimba erinnya ebbanga ly'obulamu naye okulyono na kitwa alisi abanga ko omusajja bata woman nze nkitegeera ky'oyitamu nabagamba ebintu by'okweyambula ebyokubambula nkiddamu mwennanga mumpulira siri binenyeza muntu kubanga buli mukazi eyali akyalidde omusajja alina smartphone nkakasa balina obwereerebwo just ekibula kechi kubuta buli omu ajja kufuna so si sobola kusaidinga na muntu ayogera bwatyo ngachaga bebitundu byeshama. Nze nina client yangamba nti bawe gwe yazaalamu abaana yatadde obwereerewe. Omusajja gwe yazaalamu omwana yatadde kati nnyongera okutegeeza. Teweibala nga webaka n'omuntu alina smartphone. Kozi fewe tubeera mu mukwana abakazi tuloba. Kati echa sheira mpulidde essimu yabbibwa. Wabula ate ne mpulira abalanga bagamba nti mukwano gwe yabutadde nyongera okusaba n'obuwombeefu omuntu oyo musibe okoba kuyita ku trespassing kubanga essimu ebeeramu ebyama bingi ebyama ebikwata kugwe ky'ovola banga bagiyita personal phone bantu mwereka mbabuulire omuntu Katonda gwa blessings ne bw'olwana otya tosobola kumumenyawo omuntu Katonda gwakutte n'ateeka ko omukolo n'agamba nyabula nkulonze ne bw'okolootya that woman talina nsonga lwaki akola ekyo she already has the fame ne bw'afuluma ko obufulumye Kenya era mumpostinga nti afulumyemu kulya so buli kyeyandibadde yeetaaga oba abawala kyemwetaaga akirina kati nsaba mu mutima mulungi Sheira Gashumba omuntu oyo munoonyeeko omusibe noonyereza kubanga okisobola okimutuseko bannanga okutwitinga n'ayogera bwati obusungu talina kyazza ekifuluma kasita kifuluma newe weemola kiba kigenze oyina kusigala ng'oli strong and you're the strongest woman I have ever seen oli muwala mugumu take action buli mukazi ali wanongo okola video ngamba ebitundu by'ekyama bya Sheira simanye ebitundu by'ekyama by'abandi bonna bye bakafulumye okwongoola ebibyo bijja just give it time buli muntu ajja kufuna as long as you have a smartphone yali yakwatiddwa ko boyfriend wo tubina ebintu tubikola obeera mu kinabiro newe kwata yaka video tubikola ng'olya wozina bibyo omanyi your phone is safe naye that one friend asobola okwagalira omusajja ky'ovolanga nabagamba abantu be muyita mikwano gyammwe nga ali akutte ku ssimu yo genda mu ssimu yo dayiringemu enamba ya bawula bo batagirina tewali mulabe wa mukazi nga mukazi abakazi balabe babakazi erabe basitani mwene but I'm begging you Sheira Gashumba take action njagala okwebaza omukyala yitibwa Lydia Jasmine obutakola kantabanguko obutalwana na fani obutamuvuma wadde omukuba nga bulaba video ero njagala winini waji okope nnyo Lydia Jasmine ono gulaba banga kino ekitundozo kiraba Lydia Jasmine fani yamukutte n'amunyweza Katonda bagwe na yeekigo naye ekyamuyambye babawusa byabadde nabo bamuyambyeko okumujja ko fani we ne wasigala nga tewali ayombi ne fani tanyize n'abali tebanyize ekyo ekintu binene waje kijja kukoleranga nnyo bw'ogenda nga musho tabula ne babawunsa abo wabeera waleeta akajagalo obirikire babawunsa n'oba nga gwo basetinze binene waje n'oba nga gwo setinze babawunsa gobeera nga oliwo sirike ne mike yo bawunsa bakola omulimu gwabwe nga bw'olaba Lydia Jasmine kiyakoze tozula ewo omusajja yakutte Lydia Jasmine n'amunyiga Katonda amutulise n'amunyiga Katonda amutulise nebi Lydia Jasmine yalaze nti tayomba ne fani tamukaya tamuvuma tamwejjako munnejjako embi sokolabe Thank you.
Lidia Jasmine, we were in your work tingamu, Mokoli, each Kazichukuru, not a Kubam Fani, we, not a Mufuma, eight Lidia Jasmine, to work with the Ovono, Chukumi Moatano. Never even I'm copied yet, Yakozi, we will never bow on Sabo, we walk one in Taruzo, to run a fan, you go in Wajiwagi and Akola, Nature Lidia Chiakozi Chavadichun in you. Nina of a fan, Smiva fan. Kadi which said Yakwe, Akakamani Loko, you know, could have made you, Kazmon Quatiza, but no Muniga Masugavant. Olala bajja bako bila bwerere baba menyinaga amagalo kumuzunza mulekira abayimbi abakazi okubayisanga mu amaaso kigenze kyonna kimukutte kimunyiga kimunyiga olunyiga olutegeeza ki waduli fani muti tugani waduli wawuli omufiringa nebyo tibabikolanga gwe musajja gwe yakutte yakutte Lidia Jasmine bwoti gwe kisajja gwe gwe todanga mukwasa amirira ngo okwata omuyimbi omukazi bwoti ngo omunyiga mu maaso g'abantu bajja kukubira bwerere baba bajjemu na manyumwe abayimbi baba ne gali zaabo abayi bali kuba ekikona oli bakuwogola oluba n'otandika kusinika mu muyimbi bankubiye omuyimbi omukazi bamukwata nga bwe batyo omukazi bamukwata ngebyo bya kisiru mu bantu mu lujjudde n'omunyweza okimi kyali kisobola omusula ku stage omukazi watu nengoye ne ziyulika ezempale ziyulika mangu ezo zebambala nakapale ne kayulika ne kapasuka ng'omuyimbi agudde n'ofaani we tokiddanga mu omusajja gutemuddanga mu kumanyira abayimbi abakazi bwe mutyo kamba kwati na kasasi mbwa za kulia. Temu dangamu. Mugina manjira bakazi.